Mikwano gyange emboozi yange tenaba kuggwaayo. Nzize n'ekitundu ekyokusatu eky'emboozi yange eno. Ekitundu kino eky'emboozi ey'essanyu oba amaziga mu ssanyu oba essanyu mu maziga. Emboozi yange eno egenda ndoza kuma ku bitundu bisatu. Tomanya ayinza okubayo ekyokuna. Naye kati kino kye ntuuse ekyo ekirala ate ekisinze okuba nga kikyasembyeyo. Kaakati nabadde mbanyumiza bwe twakolanga abaana olw'okuba twalina emirandira egifukirirwa obulungiko. Omusomesa mu nsi yonna oba okuva edda tabeerangako nnyo miliyoni abatono okuggyako ng'asomesa n'abaako n'ekimuyamba, naye ng'okusomesa kw'edda abasomesa kwabawanga ssente. Okusinza ne ku bintu byayimirira nabyo ku katale ne bimuyamba. Eno emboozi ya bitundu bisatu okusinga essira nditadde ku musomesa. Abasomesa baffe bagendanga mu katale okugula sukaali yabwanga wa ssente ntono. Nze we natandika okutegeera nga sukaali yagula ssente 4. Eraati lya sukaali yagulanga ssente 4. Okwefugaawo nga kwakaggwa ssente 4. Ebintu bye byakyuka ne tufuna metric system ne sukaali nadda ku ssente 75 ekiro. Kiro ya sukaali mu Uganda yatandikira ku ssente 75. Era ng'eyo omusomesa agisobola teyali nzibu. Obudde njogedde ku ebyo byokka. Omunnyo gwagulanga ssente ntono. Akatole ka sabbuuni nako bwe kati baabusalanga obutole bwe buti. Naye ng'omusomesa asobola okuyimirira ku mudaala naye n'alya ennyama. Omusomesa n'ayimirira ku mudaala naye n'ayambala olugoye olulungi naye n'akola ekisinga obulungi. Yenewe gye nasomera nze ng'abasomesa abaliyo bonna abasinga baalina amaka. Abamu bavanga mu maka gaabwe. Abalala baasookanga ne bava mu maka g'abazadde baabwe nga tebava wala nnyo. Omusomesa wedda teyatindiganga lugendo nnyo. Ngamba bano abasomesa aba primary bavanga mu bitundu mwe tuzaalibwa era ne mwe babanga bazaalibwa okuggyako aba secondary abaali ewala be bajjanga ewala. Naye babanga batono abava mu bitundu ewala okujjaawo. Kati bwe twatukanga mu ssomero omusomesa n'abagamba nti ntadde ku blackboard muwandiike ebbaluwa eno egenda kuyita bazadde oba egenda kukola kino. Ng'ebbaluwa ogiwandiika. Ebbaluwa bw'omala ogiwandiika bulungi ne muzikuŋŋaanya obupapula. Bwe yalaba ng'awandiika obulungi ng'akuwa empapula nga 2 z'olina okuwandiika ebbaluwa. Ate nga akupima n'obwangu bw'okozesa. Kuwadde ebbaluwa akuwulira ebigambo bwe biti 25 nti ye ebigambo 25 nti mujja biwandikira mu ddakiika bwe ziti. Kati ng'owandiika ng'amanya omwana afaayo okukola amangu n'obutakola mangu. Oba kubalanga okukola ebintu bye bafangayo nnyo okubitayiminga bye twakolanga. Naye mu byonna ng'ebbaluwa eno bw'omala okugiwandiika gw'ogitwala. Ebbaluwa ze twawandikanga tezaaliko posita kubanga mu byalo tewalingangayo posita. Ne mu bitundu ebisinga obungi posita ayitetuukayo zaali mu Kampala. Kati ng'ebbaluwa zaffe ffe baziteeka mu mabaasa ne tuzitwala ng'oyinza okutwala ebbaluwa z'abazadde 2 oba muzadde omu buli mwana n'atwala ebbaluwa ewa muzadde we. Bwe yabanga nga yasipiikidde oba yakola ekintu eky'enjawulo mu kitundu nga mulimu abazadde abatalina abaana abo ku masomero. Ng'era ffe tuwandika ebbaluwa zaabwe, eno ya mukyala Samali, eno ya mukyala ya Mwami Gundi, n'otwala ebbaluwa eyo. Naye ng'olukwata ebbaluwa n'ogiwa omuntu gw'ogitwalidde beekwap. Kakugamba osiibye otya, bw'osooka n'omubuuza osiibye otya nno nnyabo oba ssebo nti bulungi osiibye otya. Ndeese ebbaluwa yo yiino nti evudde weegamba ki? N'ogamba oyinza okugamba simanyi. Kubanga bwe batutezera ebbaluwa tebabagambye nti zibaataddemu. Kaakati gwe n'ogamba nti kale gisimulule. Muwala, muzzukulu, mutabani, sooka otulaawo gisimulule ginsomere. Oba ye nga bw'ogimuwa agisimulule n'agamba nti kale ginsomere. Ate abasajja baali bazibu nnyo. Abamu abasajja bamanyanga okusoma, abakazi balinga basinga butamanya kusoma mu biseera byaffe. Omusajja amala giyisaamu amaaso bw'ati agamba nti akagaalubindi kangaawo bakola bw'oti n'agitunulamu n'agamba muwala ginsomere. Ebbaluwa gy'otutte nga gw'ogisoma. Oba ogitutte wamweka oba ogitutte butwazi bwa muntu era ebbaluwa eyo nga gwe olina okugimusomera. Owulidde? Ebbaluwa gwe olina okugisoma. Naye kati sisuubira nti omwana wakati wa primary asobola okusomera ebbaluwa gy'awandiise. Kati bwe baba bawandiisa amabaluwa bawandiisa ga Luzungu. Kati sisuubira nti abaana bonna abasoma mu byalo eyo bonna abazadde baabwe bamanyi Oluzungu. Ate n'Oluzungu luno omwana ebbaluwa si yagiwandiise. Sekuritale yakubye teepu
computer nakwade bajjama babalwa ne bagabawa okubatwalira abazadde akati ekyo ne kiggwa ekyo bwe kimala okuggwa nayogedde ku baana abasekerera abawala abajamani abajja ne basula ewaffe abawala abajamani abo batwala obuyambi esaidi y'emubende eyo naye abawala bano abajamani wenjogera olunaku lwaleero boogera oluganda kati bo boogera oluganda olubasobozesa okusaba emmere okubabuuza ekkubo we balaga okubanga babuze baafuba nnyo nnyo b'okulaba era omweru yafuba nnyo okulaba ntitundu watuuka ayiga olulimi olwo ate ffe naddala bannayuganda ate naddala abaganda temufaayo kuyiga nnimi kintu ekyo kimazeeko pulaani mu buganda we wasinga okufumbekera amawanga g'abantu mu buganda tuyina amawanga mangi naye oyinza okutuuka mu maka n'onyiga geeti n'okonkona ne bakuggulira n'oyingira naye nga omuntu ali mu geeti eyo gw'alinaanye oba muteesa oba muki naye nga n'olulimi tafaayo kulumanya yamanyi luganda lwe lumumala tasobola na kufa ku lulimi lwa neiba naye ate nga neiba amanyi oluganda ekino ekimalako pulaani oba tusomera luddayo ate bannange abaganda benjogera namu oluganda kakati mbeewuunya ekyokuyiga ennimi z'abannaffe tetukifaako mbagambye nti abawala bano abajamani kati boogera oluganda era buli tuba nabeeno bwakonkonaga enze gundi ng'ajja nga mutandika kwogera lulimi lwammwe ate bwe balina n'okwewaana bwe batuuka eno kubanga wano mujamani aba ayogera lujamani olwo lulimi kyo mwogenda okulaba mujamani mune nga yasaamiridde kubanga amulabe nti ayogera olulimi olutali lujamani ate bo batya nnyo nnyo omuntu okwogera olulimi olulala nga waali balowooza nti obageya owulidde tebetaaga nnyo okukuuma byama byaffe mu nnimi zaffe balowooza nti obageya kati ekyo tulemye okutegeera nti naffe tuyige ennimi endala owulidde abaana bayigiriza okuyiga ennimi endala ennimi bayiga njige tuzisoma naye ate waliwo neziyigibwa obuyigibwa mbagandi kati abawala abo boogera oluganda mukitegeera omuwala omu dokita owulidde omuwala omu musomesa naye boogera oluganda kakati naye nga balina abaana be bayamba emubende naye babazze waffe baali babasekerera kati babatya n'obatya mukitegeera kakati kyekye mbagamba nti ffe tukyali mabega nnyo tusanyukira amaziga gaffe gagenda mu ssanyu ne tufiirwa bufiirwa ekyo bwe tumala okuggwa wasanyuse nnyo omwana wo asobye avudde mu kyomusanvu agenda mu secondary naye omwana oyo gy'agenda tojja kkaba maziga alinayo omulimu tayize lulimi lulala lwonna amanyi luzungu lungi era ddala lulungi naye kati abaana badduka bagenda mu buwalabu oluwalabu baluyigira ku mirimu gye bakola egy'enjawulo kubanga nze sinza kugamba nti abaana bano ababeera mu buwalabu bemmanyi nti obasanga nga balala bali mu McDonald's abalala bali kugundi mu maofiisi balongoosa abalala baggulawo abalala baggalawo abalala bakola bino abaana bannaye mbadde njagala obaggula amatu tuleme kulowooza nti buli muntu agenda mu nsi z'abawalabu abakadaama nedda tabeera maidi eriyo n'abalala bagenda mu bawalabu nga tebakola bwa maidi baana bangi nnyo oluwalabu baluyigira ku mirimu bafubye nnyo bambi okuluyiga naye gwe asigadde eka ng'olina muliraanwawo omugisu ng'olina muliraanwawo omukyoli oyigiza ofuddeyo okuyiga olulimi lwe nga teyayogera olulimi lwo tomanya obudde bujja kukya ku makya empewo ekufuumuule ng'omulimu oli mu Uganda naye ng'ogufunye eggulu naye olw'okuba nti omanyi olulimi lw'omusajja ono bw'onoogenda okukonkona ku luggi lwe ojja konkona oluggi nga akulaba akubuuze ne bwomubuuza n'ebigambo bisatu bina nga mulugera mu lulimi lwe bambi kimuwa amaanyi okufa ku application gye wamuweereza musonyiwe banneeka mbabuulire olulimi luno Katonda yalukola nga lwanjawulo okuwulira obuuliza omuntu ayogera olulimi lwe owulira essanyu ng'essanyu likukutte nnyo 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 oba mmwe temukyagaliza baana bammwe ababoogera oluzungu lwe batategeera na kutegeera olubuza identite zaabwe omwana kayogera oluzungu nze ndwagala bane mbaga nti oluzungu lulungi nnyo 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 naye oluzungu kiggula luggi kubanga ne batosomye mu luzungu n'ojja osoma mu lulimi lwonna n'oluganda singa baali bateedewo silibasi ez'ekikanga ekyo nti oluganda oluteesa oba olunankola oba olukyoli oba olutoolo tusome ebintu byaffe mu nnimi zaffe twandibadde era nga bano ate ffe ffennyini bannyini nsi ffe tulina okukifuula kubanga nabano bannyini nsi eno bandibadde basala okugamba kawasome mu luzungu kubanga lwe lubunye ensi yonna naye bo baaganira mu nnimi zaabwe mikwano gyange tufube nnyo okwogera n'abasomesa tufube nnyo okulabirira omusomesa tufube nnyo okwagala omusomesa kubanga omusomesa oyo munajja mu lukiiko ne mugamba naye waategedde nti yadde abaana balina okwogera oluzungu naye bano abakuva mu P1 paka P5 bano sooka obatunuulire bulungi
Mulide kubanga nze nzijukira nyina kojja wange edda ng'emmeeri Victoria ekyaliwo yavuganga mmeeri kojja nga kapiteeni mu mmeeri naye kojja yatugamba nga mwe mwesinge mutandise mangu okusoma oluzungu kojja oluzungu baluyigira mu kyakutaano naye mbagambye nti yali avuga emmeeri eyo Victoria era nga yasoma primary n'agimala ekyomukaaga n'agenda n'asoma junior 1 junior 2 n'agimala n'agenda n'asoma ne senior owulidde okusobola okugenda okutraining okuvuga emmeeri otegedde naye nga kojja wange oyo ng'ayogera Olutanzania ng'alina ennimi z'Abatanzania z'ayogera ng'ayogera Oluswayiri olulungi ennyo owulidde era bwe yamala okuyiga omulimu ogwo yagamba abagenda okusaba okuvuga emmeeri eyo baali bangi naye olw'okuba nti yalina ennimi eziwerako ezinaamuyunga n'abantu ba East Africa kyamuyamba okufuna amangu omulimu owulidde gy'ali nakati akyali e Masaka eyo naye kyamuyamba okufuna omulimu kubanga yali amanye ennimi nnyingi so yandibadde aga nti nze nasomera mu luzungu ate lwokka lwe nayigiramu n'omulimu guno ate lwokka lwe mmanyi naye emmeeri bwe yagobanga ku mwala e Mwanza ng'ayogera n'abaziba ng'ayogera Oluswayiri lwayo ne bamutegeera bwe yagobanga ekisuumu nga yooyo bwe yakomangawo mu Uganda nga yooyo bane tuyigiriza abantu baffe ennimi okuyiga ennimi tobeera mutafuta naye oba oyiza ennimi ezinaakuyamba omuntu omu beera ng'omanye ennimi eziwerako nze nkyebaliza Katonda nga nze kubanga manye ennimi ezisobola okunnyamba mu Uganda eziwerako ko katonotono ate ne bwe mba nfulumye bweru wa Uganda awo mba nnyina emirembe gyange kale ne nfuulira essanyu kuba siri muyigirize temugamba nti ngamba oluzungu lwakuba siri muyigirize naye ate nalwo akatonotono siri muyigirize naye ate nalwo olunzigulira oluggi kakati ate n'ennimi endala zinzigulira oluggi bwe ngenda mambuka waliyo ku buli mirimi obunzigulira oluggi ate kwiga buli sayidi nembeera nga buli lulimi bannegezaako buli lulimi bwogeza oddugeegenya kikuyamba abaana abasomesa muleme kugamba nti ticya ogwa oba ticya muguuni abaganda balina empisa ey'okusekerera abantu mu mawanga gaabwe ne mu nnimi zaabwe owulidde naye bw'olaba omukyalo ono ng'ayogera lukyoli mukwane omubuuze nga mpola genda n'akatabo k'omugambe nti wayi kopango kitegeeza ki obanga omubuuzi oti bulmabe kitegeeza ki ojja genda otegeera mpola nti bwe ndiba ngenze eggulu ndisobolayo bwe ndisobola egundi ero naasobola bana ekyekyo ekyokubiri tufe ku musomesa omusomesa tumufeeko nnyo ekyokulala amaziga gaffe gye gagenda okuwerera gatuyite ne mu maaso ng'omwana gwe wawadde ekirabo ekyo kyamaanyi amaliriza secondary agenze Makerere naye agimaze gw'omwongera lwamala secondary jjukira kati bamuwadde ekirabo kya primary ajja agenda asome secondary omuwa ekirabo amanye nti kati nakusoma nnyo kituufu asomye era asomedde ddala naye byasoma si byebyo kubanga omusomesa abimusomesa tali happy omusomesa abimusomesa si musanyufu byandibadde amusomesa mu budde bwabyo talina budde bwe byandibadde akola bw'ati musomesa si musanyufu mujja kwekanga ng'abaana babagamba ti abasomesa tebajja ku masomero batuukawo obutuusi ne basayininga ne bafuluma ne bagenda simanyi obanga Ministry of Education ekyalina abalambuzi b'amasomero abalambula abasomesa okuba nti babeerayo banaye mukitegeera mbeegayiridde omusomesa asaana kufiirwako ate naawe omuzadde yamba omusomesa nga naawe oyamba omwana wo nga bwe tubayigiriza n'emirimu emirala si kusoma kwokka kati mulabe abaana olumala okusoma olufulumye Makerere agenda kusala tiketi agenda mu Baalabu tiketi agenda mu Baalabu omulimu gwagenda okukola togumanyi owoza abaana bange bali bweru bambi abonaabona omwana oyo tasomera nga agenda kukola bweru kubanga nze nkijjukira ffe twabeera abato ng'abantu abakwata ekkubo ne bagenda ebweru okusoma bwe bakomawo gavumenti ebawa emirimu era baba bagirina ate ng'omuntu oyo yagenda ku sikaala ya gavumenti omuntu oyo bw'agenda n'atuuka ebweru n'amala okusoma nga mangu nnyo tagaanira nayo nga katifu bwe tukola bwe bagamba yagenza okusamba omupiira yagaaniddeyo eyagenza okukola kino yagaaniddeyo kaakati gavumenti yakuteekangamu ssente ng'emanyi nti oteekwa okudda ate n'omulimu gwo weeguli naye kati mulabe n'omwana omusambi omulungi gwe tufunye ye bw'atuuseeyo tajja kudda omwana omuddusi omulungi gwe tufunye bw'atuuseeyo tajja kudda omwana gwe basindika okugenda mu University Harvard ogenda okusoma akomewo atuyambe tajja kudda agenda kusigala ng'akolera bali kubanga omwana oyo talina kijja mmuwaliriza kudda mu Uganda mukimanyi lwaki gavumenti si yamuweerera alina okulaba nti anoonya ssente z'abazadde be ze baamuteekamu azize singa aba yasomera mu ago amasomero amalungi agasobola okutwala abaana ngaabo naye luli abaana bagendanga okufuluma eggwanga okugamba nti gundi oyo agenze akomyewo nga profesa gundi oyo agenze akomyewo nga bw'ati
agenda okudda nga office mwateekwa okutuula weeri naye kati abaana baffe bwe mwasanyukidde office ze banaatuulamu weeziri omwana oyo atudde awo oba agenda okumusomesa yoli abadde ayera oluguudo yagenda omukozesa kubanga ojja kusanga nze nina omulimu gwange owulidde kyekyo ekigambo omukyala Natoolo mwebaza nnyo mukyala Natoolo nkwebaza nnyo 100 yagamba nze saasoma naye nkozesa badiguli okiraba bane mukiraba abaana baffe bava wansi nga tebatendekeddwa bulungi nga tebabuuliriddwa kirungi nnyo si kibi ekyamukyala Natoolo okusomesa owa diguli ekyo nkyagadde naye ate kati naawe owa diguli bw'obanga olina amagezi naawe teekateeka owa diguli nga tonateekateeka gavumenti njagala omukyala ono asomesa akozesa abaana ba diguli ng'abakansa kubabba ku gavumenti nga ne gavumenti egamba tubeetaaga kwegamba mbeere nga musika mugwa mukyala Natoolo yeetaaga abakozi ate ne gavumenti egamba abakozi baffe be tulina tetubakuwa naffe tujja bakozesa naye tolina owulidde kati mukyala Natoolo oyo atutte omukozi amuwadde omusala gw'ateeka okumuwa oluusi tegumumala omwana oyo ajja kukolawo katono gadduka ng'agenda kubonaabonera ku mawanga kubanga emirimu gye bagenda okukola abaana abo tegiriiyo ago si maziga mu ssanyu mukyala gwe ne mwami gwe ago si maziga mu ssanyu ngedde omwana yasomanga ne bwe yabanga atunga kyalaani ng'olumala alina kudduka wajja okutungira ekyalaani ng'olumala alina wagenda okukolera bw'ati abaana abasomesa okufuluma mu TTC nga balina amasomero bagenda okukolera ng'abasomesa naye omwana olufuluma TTC aba yamaze dde okufuna passport agenda Saudi Arabia omwana eyasomye obusomesa ewaffe bw'abanga yafuna omukisa abasomesa ne bamufaako kuba kati nakati bakoze ebibuuzo tebanda bakufuluma aba secondary abakoze 4 n'abakoze 6 bagenda kuboogera naye omwana ebibuuzo bya 6 bina agenda okudda nga passport emuli mu ndyanga agenda ate sisobola kumunenya kubanga agenda n'akubamu akafaananyi agamba tuli mukaaga kati nze maze senior 6 munnange ono amaze senior 4 ye kati oli ajja mu senior 1 yalina okusoma tulinayo abajja mu primary balina okusoma kati ffe bwe tugenda mu maaso maama akwate millions kuba kati Uganda ya millions akwate millions aziteeke ku nze ngende Makerere oba ngende mu university yonna weeri ddala kosi gye ngenda okusoma ya myaka bwe giti munsalire passport nsooke neeyongereyo olaba essanyu mu maziga omwana we wasanyuka nnyo wamuweerera kusoma na kukola akuyambeko mu maaso gye biraga naye bambi asaze tiketi passport ate gwe gimugulira n'ogimugulira omwana agenze ku kyeyo bino ebyo birina kategori za njawulo birina ebintu ebikolebwamu bya njawulo tomanyi kyeyo kimwana we kyagenda kusanga kirungi kibi kya ssanyu oba kizibu kubanga nabyo bigenda na mukisa essanyu mu maziga nze mbadde nsaba gavumenti etuyambe tuddeyo nga bwe twali omwana ave mu ssomero ng'amanyi w'alaga okukola owulidde naye kati otuuka mu Kampala n'osanga abantu abataasoma mirimu egyo nga gye bakola kati n'obuuza nti bannaye era nze nkibuuzaako nnyo bulijjo n'ogamba nti ate abasomye gino n'abakyagisoma bagenda kukolawa ate ono ataasoma mulimu ogwo bw'ajja okukola omulimu ogwo tayagala kufaawo tavaawo era bw'atavaawo ate emabega alina gw'aleese eyamuwadde kano kakintu kidoogo alina eyamuwadde ssente kati emirimu gyakugula kati saasira omwana abadde yeeweerera nga bw'atunda amata bwaddeyo bweweerera bwakupa blocks bwaddayo bwe yeeweerera omwana oyo anaafuna ssente obukadde obugula omulimu kubanga n'omulimu kati gugula kakadde essanyu mu maziga essanyu mu maziga oba amaziga mu ssanyu amaziga mu ssanyu omwana yakwata ebitabo n'asoma tiyafiiriza bazadde we bayeewende teyeefiiriza naye agenda okumaliriza kuba toki gy'agenda okulaga ng'offisi zonna zajjula dda ate n'abazimu tebajja kufuluma ate bw'abaana babafulumye zirimu mwana waani kyenvudde mbaga nti banne muyiga olulimi bw'otuuka nga bwe bagaba omulimu yogera lunankole yogera olunnya Lwanda bakubuuze nti ani akuzaala nti ze bazadde bange bajja dda kuno ne bafa bannange sigenda kwerabya ekigambo Kadinali Nsubuga kye yayogera omugenzi Kadinali Nsubuga yagamba bw'oba otuuse ku kintu eky'okukutta oba okunyigiriza limba kubanga olimba kuwonya bulamu bwo bw'omala okubuwonya weenenye kakati naawe mwana gwe nga Mukama yakuwa n'oyiga olunnya Lwanda obulungi oba olunankole genda osaba omulimu bajja gukuwa batandika wagufuna otya awo gekyokola kyama kyange kubanga omuddugavu bw'omubuulira ekintu akufuukira kizibu muyige ennimi
tuleme kutunulira Banyarwanda nga tusekerera basekerere tuleme kutunulira Banankole nga tutunulira batunulira bo bagenda maaso ffe tusigala mabega mwogera Luganda osigadde mabega mwogera Luganda oli mabega muyige nnimi owulidde tofaayo kabagende bakugaba esoroti ojja kubanga osobola okusoma okwogera ku luteeso naye ffe ne bwe tuwulira ng'oli ayogera mwogera Luganda teyeegomba lulimi tetakoppa ye kubanga wa kitalo nnyo ekyo bannange ekyobumbejjo bw'ekika ekyo mu lulimi kyatuva wala dda natte kikyatuyamba naye nze ku luno kyendaba mbayigiriza si mpisa mbi yiga olulimi bw'otuukayo weegaana abakuzaala osobola okufuna omulimu gw'okola kasagga oba obamanyi naye wano mu ofiisi olulimi weegaana abakuzaala bage nti bannayinza ekindese okusaba wano omulimu taata wange yajja wano nga naafa yatwava Rwanda eyo nze ne gye nava simanyiyo kubanga Abanyarwanda bangi nnyo be tukuze nabo abajjeddededda abatamanyi nani kumanya nti bazadde baabwe baaliko ne ku ttaka ly'e Rwanda era nga bantu baffe ate nga bannaffe ate nga mikwano gyaffe owulidde kati gamba nti yogumu ku abo omulimu ogufuna ogutwale owulidde banaaba kyali ku mwana waani gweyitawo lwa lulimi kanya kutokota lulimi paka omwana ono mbabaza akugambye nti okay kakati sembera wano byebyo nno bannange ebyange amaziga mu ssanyu oba essanyu nga lirimu amaziga likaawa litta mbeegayiridde abooluganda eno epati yange eyokusatu ku mboozi eno njogedde ebigambo bingi tuyigirize abaana baffe ffeffe nnyini kubanga omusomesa talina musaala omusomesa talina musaala yigiriza omwana we okufaafaalimba n'ensi atobe n'ensi nga mubayigiriza ennimi ez'enjawulo buli wabeera bw'asanga ab'ennimi babiri basatu olulimi olwalugwemu aleme batunuulya kyamuli nga salambu ery'ensenke kubanga kati ffe tuli bankoba za mbogo twejja ffekka mu bunnya twerandize ffekka tuli kaama owulidde tuleme kusekerera ayogera lulimi lw'owulira awo lukoppe tuleme kulowooza nti luno oluzungu lwokka lwe tusoma mu kitabo lwe lujja okuliisa oliba okyalowooza ku lwolwo lw'osoma mu kitabo nze nnyina omwana omuwala namusindika Kenya eriyo omukyala mukwano gwange amuwa omulimu si mulimu mulungi nnyo naye akasente kaafuna e Kenya bw'ogerageranya n'akasente k'e Kenya sente esiringi y'e Kenya ne Uganda ali bulungi yangamba ndi bulungi maama sirina mutawaana naye ng'omwana yasoma owulidde era namugamba nti koogenze oluswayiri tolwerabira kulukuba lukube budindagula yangamba nguze n'obutabo obulusomesa owulidde nguze obutabo obulusomesa omukyala mukwano gwange mukyala musomesa alina ekibiina ky'abasomesa kyakolamu enakulu gwe namuwa owulidde omukyala bawe mukisi omukyala ye mugundi bakibana ababuuka mutulukana mukyala ababuuka abo Masayi mukyala mu Masayi mukyala Rose mu Masayi owulidde naye omwana yamufunira omulimu akola naye yangaye nti nkubuulire kati gwe naawe njagala twogeremu oluswayiri ontegeere afaayo ku kyali kuba kye yasoma kyokka si kye kimuletedde obuzibu manya egundi emirembe kinaakyongerako kubanga lulimi bulimi naye ate alina okukola omulimu ogwo gwe yasoma guliridde bagufunye Kenya alina okukola mikwano gyange mbeegayiridde mbagaliza olunaku olulungi Mukama abampeera omukisa musubscribinge mulaikinge ebintu byabye njogera tebivuma alina amatu awulire ayagala abitwala tayagala abireke tulisisinkana